yabaddeyo nga abakuba kalifo omukulu enanga afandi ya omukulu ye yalabadde era yasaze kyoga yasaze omugambo tagusala wano omukulu oyo yalala drone kumataka pomu wae nagamba munye so police terimba naye njagala okugamba nti okunonyereza kukyagenda maaso kale pal one extra nate tukomyewo eno ye program the desk talk show program yokka ogenda okusanga updates ogenda osanga ebinyuma ebisanyusa nebigenda maaso mugwanga tukomyewo ne Sarah Henza eno episode baya kumeka banange yeah. Okay kale Sarah Henza omwami sipapa owa sipapa entertainment yakoze echi yabye yabye kale kankulindo olambike ensonga okuba kwa sipapa okwo wetulabe omuntu ngo yonga bye kyokanga tumulaba nnyo mubifaananyi ne president waffe omulungi tubategeera bulungi bantu mmwe sijja kulimba mutya omubbi olulango kubanga ne polisi yennyini yakakasizza sipapa mubbi newakubadde twalabye nga avaayo ne yeefuula eyeegaana naye mubbi ensonga eyo gyogerako ki sirina kye njogerako ensonga ya sipapa kyekintu ffenna mu nsi kyetunoonya ssente okiraba ssente nze kankubulire newembanze nengwa mu kidiiru nga kimpaaka gumpi so atakabuzaawo bulai nze nkubulira sipapa ayinza okuba teyakutte ssente embuno n'azibba naye ayinza okuba bamuleetedde ekidiiru n'akolaki nakiyingira nga tategedde kumbe ssente oluusi zaabadde nzibe okiraba kuba sipapa si mwavu era ne ssente zetwogeramu ozibulira kawumbi 1 point si miliyoni abiri asatuzaabadde emitwalo anamu something egyadola girimu kawumbi nga kamu kitunga okiraba ssente zetwogerako zenzo so kati abantu ngaabo naddala abantu ngaabo basipapa ba SK Mbuga naye alimu engalo sigambye nti mubbi naye babeera nnyo nebidiirudiiru ebibeeramu ssente okiraba nze kati kankuwulire wano mu Uganda sente z'omusala tezikyagaggawaza abantu bonna balaba balina sente empitirivu bidiiru ekidiiru kiyinza okulamira ekidiiru kiyinza okuzza omuzigo kati sipapa kirabika ekidiiru kyagenze bugenzi binaye nga sipapa mumuleke yabadde anoonya ssente naye anti tumulabanga muwagizi wa NRA kati Museveni ye yabye si Museveni naye sipapa wakumwanyi kuba tumulaba olumu agendako mu State House ky'ogamba abantu abawagira Museveni tebakola tetuyina mirimu kati onobibbi ogwona gwomulimu abantu babeera wa Bobi Wine temuli babbi tugende e Kamwokya tulabe abawagizi ba Bobi Wine oba temukuba obutayimbwa tetuli babbi twekolera tuli baana ba ghetto fe tetukola naye enkola gye mukolamu ebiba si byampapula baiba wenze kankuli okuwagira NRM si mulimu okuwagira NRM owagira NRM Museveni nakulegera nagamba kankuweyo obukadde 5 bujja kuggwawo abantu bonna bawagira NRM balamu ayina events kati twagala kumanya kale agamanyikiddwa naye ne mu byalo wali abantu abawagira NRM nga balima balina amaduuka so kati okubeera ne pulezidenti tekitegeeza nti kino tokola ki tukola abantu balina emirimu gyabwe n'abantu abagira pulezidenti Museveni nabo bakola n'aba Bobi Wine bakola abantu abeera ewa Museveni babbi n'aba Bobi Wine babbi okiraba eno nsonga eri jjeno tosobola kwawulamu nti mufenakwegafena tuli babbi lwakuba abamu tetunafuna byetubba temunafuna byemubba ate mmwe mwabba n'okubba mwabba ssente za muda ku muda abantu ze basonda ziriwa mutemwazi kumpanyawane makerere go abuzeewo kwateeka mwokya n'akasimu ko gende ng'otambula baba tebakakusikeko kamwokya tekyali babbi baliwa tekyali babbi nze nkukuulira genda mukomera kale kamwokya genda mukomera bonna be basiobasingamu abasiba byabyabufuzi nedda genda mukomera bwebataasibya politics omubuuzo wagiraani bonna bawagira Bobi Wine kati gwe tuwagira ate abasibe sibaani naye ti kyenkugamba okuwagira omuntu teki influencinga muze gwa muntu okay. Omuze gubeera jeno tosobola kugamba nti noli abagira Museveni mubbi nedda abawagira ne Bobi Wine wali ababbi Museveni wali abakumpanya ne wa NUP kyobala Bobi Wine yali ayomba nabo abatwala ssente zaki eza parliament abatwala miliyoni ana so embezzlement is a general problem so n'olwensonga ezipapa talina musaala sipapa
yabye kale na yete tugamba ntino tumutekeko nyaba so olukongolo sipapa tumutunulire ngo omuntu wa bulijjo eyafunye kidiru ne bamusomera mtu okwakano ne wano japo atano ne byo byo te bakobye ne byo byo ne bakobye ko bagambye te baba kobye California ne beba kane ba ne ba abantu bakisusa abantu bayitiriza abantu bayitiriza ani abaddeyo nga abakuba California omukulu enanga afandi ya omukulu ya yarabadde era yasaze choga yasaze omugambo kagusala wano omukulu oyo yarala drone kumataka pomwe nakamba munye so police tell him bana este njagalo kugamba anti okunyereza kuchagenda maso ushiraba let's not jump into spotless glow we bateka mu esimbi mu program ya feno the desktop show Nela pizi yugi, enamba za kwezi yao kusimu. La pizi yugi obo ya gala laptop kwa kunambe yo. Aspoilers globo ya gala kuata mchizi gobele, ngo ya kango njirida. Baina yone ebite elusa, nenga biku njiriza. Nosi gala mblaka yona enga baba, nga we wawo. Kali, webale, okube lako kumukutu. Aba komenti inga tube baza nyo, aba shiari inga tube baliza dala. Na aba subscribe inga tube baza.